Kitalo, Pastor Bugingo alangidde Teddy Bugingo nate onamulangidde okubanga yali tamusanyusa bulungi mu kisenge so nga ate ne Sara Zawedde omuyimbi w'amaanyi naye bamutabukidde lwa busiigu bwalisiza ku social media so nga ate n'abavubuka balwanidde mu paaka ya taxi lwa siringi 12,000 mbaniza ku Fali TV UG ngenda kusaba subscribing ate olikinge video eno comment section weri aba ko kyotesa oba kyowabula ojja kuba tomisinga updates zange like nga video eno ate maso ne video nongo maze okugira ikinga bo sanze mu bulango munaita obubuka bulabe bulungi obumaliyo bonabona bubera makati ga video olusinga etandika nejegwira nina kusaba subscribing ndani sina bavuka mupaka yawa yekasambya wali emubende balwalide 12,000 ono bande bazimu wade munne olwenso nganti abadde ayambye ko taxi omu kubanga akunganya basabazi najuza mangu taxi bano bekubye bikonde era polisi yebatakiriza bekubye bikonde nebeyiwa no musayi bibade mukapi mupaka yekasambya saidi ze emubende polisi ezene bakuba mukono omuko ogubalagane kwa masasi mubanga nga balwana befukugama nga bafira okusingisha 12,000 nakira nganti economy Uganda economy yeta buse ekonomi bunako olucha yiyongera kutabuka abantu balwanira 12,000 babanga abalwanira akakadde ekonomi yo baba bana Uganda banyiga kubisaba zino buli omugwo obuza ayogera ku ekonomi buli gwoza ayogera ku ekonomi ekonomi ekaye abamukati nuso 10 balukolera emirimo kafukunya olweso nganti a byakaye byakaye banange byakaye ku buli side buli kanyomero buli kasonda bibi bibi binga jinkomeza bibi nyo nyo bano bekubye bikonde ne sekwe kuba yena yena bekubye bikonde ne bayiwa n'omusaayi nno beyi n'omusaayi omwakubye munene amuyiwa n'amannyo basinyisha 12,000 teba kuba polisi kujja bano bade baganda kweta ninga polisi eze mangu mangu ne kuba amasasi mu bbanga ne batakiriza era bano omu atwalibwa mu ddwaliro omulala polisi emutute ayongere okuba information kye kibadde kibalwanya kutuuka okufukubula okwagala okwita Fali TV subscribe like nga comment section weri awo bako kyotesa bakyo wabula bibadde mubende mu paaka ye Kasambya. So nga tene Pastor Bugingo avuta damu na tabukirani Teddy Bugingo na mulangi denti ya ita musanyusa mukisenge elo nagambye okudingana ne Teddy Bugingo okudingana na ye mpoziko Pastor Senyonga ne Jessica Kayanja Pastor Kayanja ne Jessica Kayanja nga bamaze kufa okudingana ne Teddy Bugingo Pastor Bugingo bwagambye agambye bano batafe tajja kudda mu biseseme bya sesemedda Teddy Bugingo amuyise biseseme sibya mune agambye okudde wa Teddy Bugingo mpoziko Pastor Kayanja ne Jessica mukyala we Kayanja nga bamaze kufa awajja kuddingana ne ex we ngo bayitani Teddy Bugingo niwe kitabeere ekyo tajja kuddingana naye ye Pastor Aloysius Bugingo alemeddeko n'amulangi dalangide Teddy Bugingo nti alinga ebiseseme nti ebiseseme tasobola kuddamu kubikola ki kubiddira mpoziko nga Jessica Kayanja ne Robert Kayanja bamaze kuvambula mbwasi ne banabeera nga bamaze kufa tajja kudda eri Teddy Bugingo buli kaseera Pastor Bugingo agezaako okuwalampa Teddy Bugingo buli lunaku olukya ku nsi eno agezaako muwalampa ne sekuwalampa yenna naye nga Teddy Bugingo ye ennaku zino yasirikamuko takyagala kulabika nga kugamba ng'alumbaani Pastor Aloysius Bugingo wabula Pastor Bugingo ye ate yalumba Teddy Bugingo ono amanyi mukasukira obugambo obumuluma amanyi mukasukira ebigambo ebizito amanyi mukasukira ebigambo biri ebikambwe amanyo muvuma mukasirise amanyo mulangira mu ngeri giri kugamba inenge jamu kasukamu ebigambo engeri enkambwe ennyo okutwaliza mwina kusabu subscribing ate ulikinge video eno comment section weri awo bako kyotesa oba kyowabula nenge ensonga za Pastor Bugingo yagambye sitasobola kuddira Teddy Bugingo agambye sitasobola kumuddira mpoziko Jessica Kayanja ne Robert Kayanja nga mumaze kufa awonja muddira naye munate mumaze kufa mmwe nga temumaze kuva ku nsi kuno sijja kudda mu bisesimi bina sesemedda ye Pastor Aloysius Bugingo banango musajja ono mwana mwana mina ye obulamu bwe tebunakuteera bulungi okuba maama we yafudde jjukira essaawa zetukyambula lidida atuuke mu ggwanga Uganda neeta naba kutuuka mina n'aviyita maama we tebamanyi n'okukiba n'amuziika okuva lwe yafa mina talabikanga mu ggwanga Uganda naye ng'essaawa yonna ajja kuba akoma okuba bayogeddekoko naye ku WhatsApp ng'alaga ekikadde konna agenda kwatuka mu ggwanga Uganda so ng'ate essaawa Zawedde bamutabukidde ku social media lwakulaga bwerere bwe abaana bagambye omukazi omukulu naye avaayo atanalaga agabinabinage avaayo atanagalagalaga
Mwasinyo mkano nifanyi vya mina vya gasi na vya sala zawe dinenga. Tukendele masa onenga ye mina. Obulamu vwe tibuna kutu ya bulonji. Mino ono. Bagamba yalumbidwa mukone kisujja olweche kango cha mama we. Yalumbidwa mu lusujja olweche kango cha mama we. Okubanga mama we yafude. Mina yalumbidwa mu ekisujja. Sala zawe diwa mutavu kide. Bamutavu kide. Lwa kulaga bwerere bwe ku social media. Abana batabuse bagambi sala zawe do yinzo otyagwe okulaga obwerere bwe ku social media omukazi omukadde gwenana. Abasinga bagambi sala zawe dali myaka nga 5. Bwe ngamba sala zawe diyo mukuba kyala abasoka mu kuyimba. Muyimbi wa Uganda ne byagaana okuvaayo. Weso nga nyimba hizo nazo zagaana okwata yali mukuba it. Kati sala zina yagalagiza ko kulaga nga akuba it ngaita mukula ki mukuyambula kulaga busegu kulaga bwerere bwe kyagezaako okukola kati sala zo kyagezaako kupanga panga ne abana babiganyi bagambi sala za wide ne bona akolotya ne bona akolya tojja kubira muyimbi wa manyi tojja kubira muyimbi wa manyi ne bona ekolotya ne bona ekolotya era bamulangiza ne bagamba sala za wide alekerawo kulabika nga kuna miraba na Uganda ngabalaga obwerere bwe kuba na Uganda tibagana kulaga obwerere bwe kubanga obwerere bwe bwakikadde. Sala zawe di bamutavukide ku social media platforms eziwa ku Facebook. Kiba sinzo kumutavukide nga bagamba nti asuse nnyo okubalaga obwerere bwe obusate bonna bonna tibagala kulaga obwerere bwe bana Uganda bagambye nedda. Sala zawe di lekerawo kikomye mbagirawo bamutavukide ne bagamba akikomye mbagirawo kubanga bonna bonna si buli omu nti agala okulaba obwerere bwe. Fali TV ogisubscribe nsonga za sala zawe di banagana bamutavukide lwakulaga obwerere bwe ngaalaga agasambisambya agabakadde. So nga ate ne poliisi olunaku lwaliro ekedde mu Kampala kulabikanga enoonya emirambo ezudde emirambo esatu mu lunaku lumu nga baabasse mu bukambwe nga bamu babasazeeko amagulu babasazeeko ensingo ngoli bamusazeeko ensingo yasigadde kali bwerere bwe. Poliisi ekedde kubanga eyitaayita mu Kampala bambi nenga emirambo gyezudde munnaaye. obutemu bwo bukyagenda maaso mu ggwanga Uganda ddala mu kibuga Kampala. Mu kibuga Kampala omwo mulimu abaana bangi n'abavubuka batagala kula kati abavubuka be batega abantu ne babakuba ne batambukambwe babajjako obusawo babaka amasimu babaka ebintu byabwe babira bakutte mu ngalo okakana webabiganira bali nga bakukuba nga bakufiirako okakana nga bakussa ate nga bakutta mu nziti eri enkambwe. Kugamba poliisi ekedde kunoonya amirambo mu Kampala ezudde esatu mu lunaku lumu ate mukaddeka kugamba mukadde katono nnyo mu ssaawa ng'emu ezudde emirambo esatu. Si byangu nenga musubscribinge ate mulakinge video no comment section weli abako kyotesa oba kiwabula. Poliisi bwete wezudde emirambo esatu mu lunaku lumu mu kibuga Kampala nenga ekedde kukola kanga ekola operation okubanga enoonyereza ku mirambo gino gibadde mu Kampala nenga ezudde emirambo gibadde esatu. Musubscribinge ate mulakinge video no comment section weli abako kyotesa oba kiwabula. Ngegana wali akatambula tambulisa zino wali ku social media ku sani site seziwira ku nzimba na gubu naku buli kadde sigala ngo followinga ojja kuba tewejusa ate mulakinge video a comment section wili ya wako chote saa wachi wabula msubscribing mbile bulungi mbasi video wano mwela ba.